Nze omulimo gwange oba saavisi zange z'entunda, ndi real estate dealer, ndi muzimbi w'amayumba, nkuwa pulaani z'amayumba, ate nga ndi travel agent oba nteekateeka abantu abaagala okuba nga batambula okugenda mu nsi za Gulf countries ne Europe and Schengen. Bye bintu bisatu byonna okumanyirako omusajja ono gw'owulira emabega w'eddoboozi lyo. Naye ebyo ebintu ebisatu bijjudde saavisi nga lukumi nga kikumi. Wetubigata byonna tulina mu saavisi nga kikumi mu bintu bisatu. Ntunda ettaka erimu saavisi eziwera n'emakumi abiri. Ndi muzimbi erinamu saavisi eziwera n'emakumi asatu. Ndi travel agent ninamu saavisi eziwera n'emakumi asatu. So w'oba oli erinnya Masaba Nsanz, manya nti it is a full package ebeera ejjudde. Okitegeera? Leero tukomyewo. One of my client ali mu diaspora, ali Iceland, yangulako wano ploti ku estate ye Nakirebe Kololo. Nakirebe kiri ku Masaka Road. Nakirebe kiri ku Masaka Road. Oba tonaba kutuuka Katende. Estate eno nagibaletera mu kusooka. Naye kati gwebuuze ploti z'e Katende ziri mu miliyoni 22 ekyapa 5-10. Kati wano Nakirebe Kololo wano kilomita 2 zokka okuva ku kkubo, owetera ku mafuta ge bayita gas line, n'oyingirako kilomita 2 zokka. Ploti nzisuubuza busuubuzi miliyoni 17 n'ekyapa kyakwo. Okay, one 17 million n'ekyapa.